Wona wosinzira okutulaba ku Fiki Media nkwaniriza ndi wano ku Child Care Nursery and Primary Schools balina campuses bbiri e Kabale ate na wano mu Masaka City. Tusangibwa mu Soweto wano nga director obanga ba director bano bagenda okubeeranga batunnyonnyola ate otegeere gwe omuzadde ali atulaba wa ewatuufu oteekeddwa okutwala omwana wo. Nze nzija eno mu field amasomero gano nenga kunoonyeza nenga kutuusaako kati gwe okusalawo kubeera eri ggwe okusinziira director bw'aba kunnyonnyodde n'ebyo ebitonotono bye mba nkulaze ku ssomero kuba nsuubira nti bw'onoolaba ku bino ebitinitini ate ogenda kutuukira ddala wano ku ground otegeere ki ekiriwo nga weetuukidde olabe bye nakulaga ddala bye biriwo oba nakulaga bulimba. So bw'otuuka wano ojja kutegeera ddala ekituufu ate okole okusalawo okwenkomeredde. Director nsanyiza okusinkana tubulire ku mannya go obuuze ku batulaba. Amanya gange bampita Lutabuza Johnson nga omukuba director aba Child Care Nursery and Primary School mu Masaka City era nga tulinayo ne branch endala ngeri Kabale district. Bwetwogera ku Child Care Nursery and Primary School wano mu Soweto mumazeewo bbanga ki? Mu Masaka muno libaddewo essomero lino libaddewo emyaka nga 12 nga bali baliyita Masaka Junior School kati twalifuna management empya yeeriwo era ffe abaddukanya aba Child Care era twetegese bulungi mwaka guno twagala batuwa abaana okuva ku nasale paka ku P7 ne ku daycare. Abasomesa kiri kiti abasomesa weebali mu bungi ddala batendeke? Tulina abasomesa abatendeke ddala bagamba nti abalina ebbaluwa zonna nga okuviira ddala wansi era naamusawo waali okukwasaganya embeera y'abaana abo buli wamu kyonna bonna lwakuba nti osanze bavuddewo bonna naye weebali bonna era beetegefu bulungi nnyo okuba nga bawa abaana baffe kibayita quality education. Essomero lya Dene boarding ebisulo weebiri bya mulembe metron waali weewaawo kirabika tofuddeyo bikwata bulungi naye biri well equipped. Ebitanda birungi metron waali era akwasaganya embeera ezo bayirawo balina babiri ogambye omu naye tulina babiri basobole okuba nga bawa service ku baana baffe ennungi kirabike nti omwana tafuna buzibu nga metron taliiwo so babeerawo babiri basulawo ddala bonna. Essomero lino liri ku musingi gwa ddiini ki era mutunuulidde ddiini ki abazadde baba nga baleeta abaana? Nti wano essomero lino tukkiriza abazadde bonna abaddiini zonna nti tetusosola naye nga buli ddiini tugiteekateeka mu ddiini gye bagiddemu nti abasiraamu twabateerawo basabira omuzikiti gwabwe we bali basaalira then n'abakatoliki oba bali n'abaprotestant nabo bonna twabateekateeka balina abasabisa n'abasomesa eddiini yaabwe. Abaprotestant tulina Kijabwemi nga Church of Uganda then abakatoliki tulina Kimanya parish era yekwasa ku baana abo kubasobola nga bateekateeka bulungi. Yes. Ebyobuyonjo biri bitya abazadde bano ebiseera ebisinga batya okutwala abaana mu masomero olw'ebyobuyonjo obutaba birungi mu klaasi mu doomu mu latrines? Tweyanziza mukulu nti bw'obadde ojja ndowooza otuuse ku geeti olabye ekifaananyi ekyenjawulo nti wano tetukkirizaawo nfuufu era wonna ndowooza wakavalinzewo bulungi olabye then ekirala nti tulina toyi za mirundi ebiri pavers zonna twazigonna wali pavers then awalala kaddo ndowooza okeetegereza bulungi ka compound nti ku byobuyonjo ku byo bolankinga ku buyonjo mu masomero agali mu Masaka fe abasinga nti toilet tulina za mirundi ebiri nga boolaba nti tulina ez'amazzi zibasobola okuflashinga then ezaffe za kabuyonjo akedda akafa akabaana kebasobola okugendako so tulina za mirundi ebiri ndowooza byonna byetegereza nti n'amazzi ffe ekyo kyo twakimala tulina ga national water tulina nagafa ag'okupampinga gova mu ttaka. Yesebo kati temutunuulidde bya kiraasi byokka kubanga ndabye olusuku emmwanyi ndabye ente ebyokulunda ndabye nasale beedi by'obulimi. Yes, kati ffe wano tuli ku new curriculum abalala bakyali mabega nti omwana agenda okuva wano oba agenda kumala wano oba taamu emu ebe mumala okuba nti omwana oyo n'amanya nti nsobola okulima emmwanyi ku spacing weight
n'amanya nti ekinyasima bwekiti kyekimu n'olusuku lwaffe nti olusuku lwaffe tulolabye lwonna olwo abaana be gadeni zaabwe olw'engulu lolabye emabega wa kilaasi lwa primary olw'emmanga lolaba olunene lwa apa primary bye balulima nti abaana tubamuyigiriza okulima emwanyi ne tubayigiriza okulima ekitooke ne tubayigiriza n'engeri gy'osobola okulundira ente ku zero grazing nti asobole okuba nga amanya nti nsobola okulundira ente wantu wa ttini nensobola ogiriisa omuddo omutonotono ate nesobola kuba nga njijjamu kyenjagala n'okufuna ag'amata era kyovola nti n'ebyendya ewaffe byanjawulo nakulyako nkoko balya obadde ki nti byonna bwebiri naye okusingira ddala abaana nga bwolaba egadeni nasale bed tuziteekateeka nga abaana bagenda okujja ne baziyiga ne batwa nga tulimira mu pots okwagala nti omwana amanye nti ennyaanya nsobola ogirima bwe nti nenjikungulako ekinene nga so tokozesezza n'amayiika g'amataka naye n'okulimira ku kitono n'obwomuzigo ng'asobola okuba ng'ajjamu ekyo kyennyini omwana kyamuyigiriza ng'avudde wano ku Child Care Nasaland Primary School. As I told you, we are here in Soweto at Child Care Nasaland Primary School. With me is another director. I want him to say his name and say at least a word about Child Care. Sir. Thank you so very much for coming, and we welcome you to Child Care Masaka City School. Okay. It is one of the best school I can say with a serene environment. As you have toured here, you have seen everything is in order. Everything was done with the purpose of ensuring that the learners who enter here benefit from everything, the environment, learning environment, conducive environment, accommodation, everything is set to ensure that the learners are developed holistically. Okay. So tell us about the requirements and school fees. How are they? We have a fee structure which is very favorable to all categories of parents. We have got a fee structure for those who are really busy and those coming from distant areas. And there we charge 1.5 million that covers everything, inclusive of mattress, beddings, uniforms, requirements, all uniforms. And it is 2 sets of uniforms, so requirements, class requirements. So it is inclusive of everything. What needs to be done is to just bring your child just to school with nothing. The rest are provided from here. Then we cover the day pupils, and the day pupils they pay 320 for lower prime for nursery. Then to P4, then we have 350 for P5 and P6. P7 strictly they should be staying here. So that is our structure, and also we have an option for them to pay everything, to pay for requirements, and they find everything here, because we want to have one brand, we want to have one supplier of different products. So unless a child has maybe a special case, that's when we allow parents to bring those special requirements. So the policy is for those day pupils, they pay the money here, then you give them the requirements. Yes, we give them requirements, standard requirements. Let's say we want the teachers, the class teachers request for peak fair books, then they should be peak fair, same size, same supplier, so that at least we monitor the progress and performance of learners. Yeah. Then also the package for boarders who may be from around, they pay 650, then 700 for P5 and P6, and they bring requirements.
So is there any other fee, say development fee, library, computer lab, whatever? No, what we provide here is inclusive of what you pay covers the requirement sheet. What is on requirement sheet, it covers them all. Just we give you accountability of how your money has been utilized by your child. Yes. So the bursar is there too. We have a fully equipped staff, from the head teacher to bursar to matron to school nurse to security guards. So it is a fully-fledged complete staff. So how do they pay? Do they come with cash at school? Do they go to the bank? How is payment done? The payments are done through the bank, and we provide every child with a code, so they pay to make it very convenient for every parent to pay from wherever they are at any time. So they just put the code and pay, and the money is received on school accounts. Okay. Yeah. So for those of new children, they come at school, they get the child's pay code. Yeah, they just get the admission. Immediately when they get admission, we develop a school code for them. Yeah. So talk about admission. So is there any admission fee? How is that parent going to do so that to admit his or her child here? No, we don't charge admission fee. It is inclusive of school fees. We don't charge school admission fee. Okay. Yeah. Nze biri maaso Bruno Mugisha. Lyerinnya lyange ettongole. Yesebo. Nsaba otunnyonnyole ku bya security. Wali twalabye mu gate ng'oyingira. Asikaali waffe waali okwaniriza abagenyi. Asikaali ndowooza weerabiddeko n'agago. Asikaali waali ng'oggyeko ekya asikaali ng'oyingira walabye kamera ezikwaniriza. Nga zikugamba tukulaba. So okwetooloola essomero lyonna nga bw'olambuddemu n'olaba buli kibiina, buli bulooka eriko kamera, ku bisulo kuliko kamera, ate ne ku njegoyego z'essomero olabye nga fence emalayo bulungi. Kitegeeza nti ku nsonga ekwatagana ne security w'abaana wano kiri gulugulu. Era tukakasa abazadde nti abaana baffe abato bajja kubeera safe emisana n'ekiro olwa ebyokwerinda ebiri wano. 24/7 camera surveillance ne basikaali webali abalawo n'essomero, so tewajja kubaawo kya kwekwasa ku nsonga ya security. Yesebo. Ku nsonga y'ebyemizannyo ate child care yo nsaale nnyo nti omwana tagenda kutula butuuzi mu kiraasi awo. Ebyemizannyo nabyo babitunuulidde era ssebo nsaba otunnyonnyola akasaawe twakalabye kakoleramu ki? Kasaawe okalabye, kasaawe k'abaana kakuzannyiramu, ate waliwo ak'abato, waliwo n'ekinene wali emabega wali nga bw'ogenda okulambula okulaba ekyabakulukulumu. Ebisaawe ebyo byonna bigenda kubeera marked. Ka section k'abaana kajja beeramu ebyokuzanyisa eby'abaana, bouncing castle, ebyesubo, ebyo byonna, zipline, ndowooza olaba tuli mu ttegeka bateerawo zipline abaana basobole okuba nga benjoyinga akaseera kaabwe nga bali ku ssomero, naddala abo abato. Ate n'ekirala nti abasomesa baffe batendeke bulungi mu nsonga z'okuzannya n'abaana. Tukulembeza nnyo skills development okuyita mu kuzannya n'abaana, okubategekera obulamu bwabwe obw'enkya. So weewaawo ssebo. Kale tuyanza nnyo tuyanzege nkakasa nti gwe omuzadde ali atulaba buli kimu ekikwatagana ku Child Care Nursery and Primary Schools okitegedde bulungi nnyo. Nze nno nsinzidde wano ku ttabi lino ery'omu Soweto era okusinga lye mbadde nkutegeezaako okubeera ng'oleeta omwana kuba admission zo zaatandika dda. Leeta omwana awandiikibwe ate mu bwangu ddala abayizi bagenda kubeera nga baddamu okusoma. Beera bulungi, weeraba.